I've mentioned many were arrested. Some were sodomized. Abaana abalinzi abaakwatibwa nga beekalakasola okulwanyisa enguzi, abapolisi ba Uganda baabeekakatikako, si abaana bawala naye abalinzi. Juzi bajja ne bagamba nti balwanyisa buseegu, balwanyisa buli bwabisiyaga, ne bafumane n'obitutwekako naye kati bavuddeyo kyere ne beeraga nti bo be bagwagwa, bo be boonoonefu. Bakwata n'abaana b'abandi abalenzi n'abawala, era twagala okwongera okudimandinga okunoonyereza mu nsonga eno, kuba si gwe mulundi ogusoose, si gwe ogwokubiri, si gwe akusatu ng'abantu abakwatibwa ne basibibwa ku CMI bavaayo ng'agasajja agabeekakatiseeko nga gabalidde bisya. Bino byandibadde biswaza ne twatuuka ku levo etabikkirira kintu kyonna. Kachiri kiria eri buli munnayuganda nti government ya Museveni yabaseegu. I mean raped, men were raped by police officers, by Uganda police officers. Young boys were raped in CMI. And that has not made breaking news. It has not made it to the headline. Do we say that these media houses are equally corrupt or intimidated? Women were raped. People were tortured. These are things that must be said without shaking voices. Because this is exactly what is happening in Uganda. You'll be silent, but before long it might happen to you or your loved one. We continue to demand for investigations into these claims and to ensure that these offenders are brought to book. I'll also talk about our brother Achideo. The Secretary General has explained to you what happened to him and what has been happening. Today they presented him to the court martial because they want to keep him away from us. This is an effort for the regime to intimidate you and to silence you, but I can tell you they will not succeed. Achideo is innocent. He did not commit any crime. And any effort to frame him will not succeed. They did that to me. They put two guns in my room in Arua. Up to now, I don't know where my guns are. Okay? They charged me with stupid crimes. I'm out on bail, but the case died out like that. One thing I know is one day they'll pay for these crimes. I can assure you that. Baba Mwamba. Ekyasigalawo yali sapule ye yoka. Achirewo mumumanyi musajja mukatuliki. Musajja ayagala nnyo sapule ye. Ne bwaba agenda mu gym, ne bwaba agenda kunaaba, ne bwaba agenda wa, sapule ye temuva mbulago. Era ababaddewo batutegeeza nti baadde balwana basitaana, bamukute ne bamusikasika. Sapule ye ne bagikutulamu emirundi ebiri negwa wansi. N'abagamba kale munzikirize nondewo sapule yange ngende nayo. Ne bagaana ne bamukubakuba sapule ya Kirewo gye twasigazaawo yoka. Oluvannyuma lw'ennaku bbiri bamukomezaawo ewuwe waka. Abaabaddewo mukyala we ne baneiba bategeezezza nti mu droni gye bamuleeteddemu bamuleese ng'engoye ze yagendeddemu baziggyewo. Engoye ze bamukwatiddemu bazimuggyemu nga bamwambaza empale y'amagye. Era ababaddewo batutegeezezza nti bayitolodde mu nnyumba nga banoonya kye bayinza omuteekako nga tekiriiwo. Mujjukira mu Arua bajjayo emundu bbiri ne baziteekawo ne bagamba basanze mu rumu yange era mundu zange. Hi everyone, my name is Anita, manager Palm Hotel. We are located opposite Mukwano Mall along Rashid Kamis Road. You can get to us through the numbers on the screen. We have very affordable accommodation, free internet, DSTV, and more other offers. You can follow us on all our social media platforms. We are Palm Hotel.